Yigwa Luganda mugabo tikide. Waliwo mukyala onakulego nabasuubiza okubabuulira engeri ennonda y'ebigambo mu nnyimba oba kungo w'obubaka gyeyinza okutta ekigendererwa kyo. Waliwo mukyala muyimbi mulungi nnyo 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 alina omulenzi gwa waana. Ne mu bigambo bye yeeyambisa amanyi ogamba nti ya Rabbi entalamule y'omuntu kye kino. Entala mule nga buli wa muze entala naye nga timuli uwo. Abamune bakulimba limba abamanyi okugeya ne bageya. Kuliko ekidongo kigenda ya Rabbi ya Rabbi entala mule y'omuntu. Kakati entala mule y'omuntu ekigambo entala mule kiva mu ntala mulwa omuntu ali awo kiwaji era ebigambo ebirala bitegeeza entala mule bye bino. Tuyinza okugamba entaalu. Entaalu. Tuyinza okugamba endalage. Tuyinza okugamba empalamalanga. Empalamalanga. Tuyinza okugamba entangamalala. Entangamalala. Ebigambo bino byonna bitegeeza omuntu omusamaavu. Bw'abeera mwana entalamule y'omuntu entalamule y'omwana omwana oyo aba mulalu nnyo. Yasula mu bidongo. Yanywa enjaga. Yatoloka ku ssomero. Yakuba abasomesa. Era eba ntaalu yennyini. Eba ndalage ewedde emirimu. Entanga malala, empala malanga. Kakati bwe nageza akokubuuza omukyalo ono kye yali ategeeza entalamule y'omuntu nti yali ategeeza omuvubuka omugoogofu. Mesi gamba nti entalamule y'omuntu oyo aba mubi nnyo. Era muwala wange nandeetera omulenzi nga ntalamule ya mulenzi mugamba nti muzzeeyo mangu. Yigwa Luganda mugabo tikidde.